Agamaso n'ebisige batwala bya nnyoko. Kino ekirabo kitwalire nnyoko. Bulungi wandi bujja mama wange wanika ku mukolo. Wawula wafaanana nnyoko. Agamaso n'ebisige batwala bya nnyoko. Kino ekirabo kitwalire nnyoko. Bulungi wandi bujja taata wange situka malako omusajja yafaanana nnyina. Agamaso n'ebisige batwala bya nnyoko. Genda kuwa ekirabo kitwalire nnyoko. Bulungi wandi bujja ndabaku. Bakulinda ne banjira omukojo sebo banjira n'ebimere by'embwa oba kwali byakano bangaba kuca lwaki okwanisanga ku lusebenju omumbidde omusezi nga ndi ku bifuji kale nnyoko omukyala wa kisajjo era mugabi gw'obukodo obwani buuza bwasaidi ya taata obanga wakulira ku bukojja mbuuza mayiti family wabula wafaanana nnyoko agamaso obulani balawafaanana nnyina agamaso muve kusene babulani mayiti family wafaanana nnyoko agamaso n'ebisige kino ekirabo kitwalire nnyoko bulungi wandi bujeemu tabakubangeko wafaanana nnyoko agamaso n'ebisige batwalire nnyoko kino ekirabo kitwalire nnyoko bulungi wandi bujeemu tabakuba nnyoko bakulira ebisige entumbwe eringa yabakowa wakulira obongoza abalungi atefesi kwegongako mpumbi mama obuliza amagota bulina enkusaga ekinuma kugamba byange n'obigaana obulamu obwo bwentona nnina emalanga mazima bulungi okugewa muntunulira oba bulungi babukuwa kumbonyabonya unasitula kiki n'emiwambo gyomponye bulabadde bulize nawanga n'entonanga omukwano gwekusaba kiyebonyebanga obulukodobani wabula abafaanana nnyoko agenda abasenyina wabula abafaanana nnyoko obulungi abasoma ebisige bafaanana nnyoko kino ekirabo kitwalire nnyoko bulungi wandi bujebatabakubanyoko wabula abafaanana nnyoko ag'amaaso n'ebisige baba bafaanana banyamu kino ekirabo kitwalire nnyoko ng'osekanga nnyoko kampulira akalulu ka nnyoko mukuba engalo za nnyoko obulamu bwa nnyoko sente za nnyoko totwala sente za nnyoko Bob Wine yafaanana nnyina Seveni yafaanana nnyina olimba yafaanana nnyina Museveni yafaanana nnyina bw'aba yafaanana nnyina tokyogera agenda akola ki bw'aba yafaanana nnyina dindako alaojaletebeka Museveni yafaanana nnyina bw'aba yafaanana nnyina fuludina ogenda gamba yakola ki ogenda gamba yakola ki nze kwekireke nkiiseewo baba yafaanana baba yafaanana ekitu Museveni yafaanana nnyina olimba banange yafaanana nnyina olimba bw'aba yafaanana nnyina agenda afuge nnyina wabula wafaanana nnyoko ag'amaaso n'ebisige batwala bya nnyoko ogenda kuba ekirabo kitwalire nnyina bulungi bandi bujewa aliwa jemi wafaanana nnyoko aliwa jemi wafaanana nnyoko aliwa wakalya wabula wafaanana nnyoko ag'amaaso n'ebisige batwala bya nnyoko nafaanana nnyoko pula yagenda wala nange nafaanana nnyoko tositwaza maama bw'oba wafaanana nnyoko twetaaga tulabe ku nnyoko bw'oba okakasa wafaanana nnyoko omwana gwe wafaanana nnyoko kirabika yali pikoko wafaanana nnyoko Jemikali kya yafaanana nnyina Jemikali kya yawandika nnyoko kampulira obugala bwa Jemi nnyoko ye yawandika nnyoko
Nada ile ni wafaanana nyoko. Bwaba wafaanana nyoko. Nenda mumpi kwa nyoko. Okaka somumpi kwa nyoko. Bwaba wafaanana nyoko. Tulaga wafaanana nyoko. Wafaanana wa nyoko. Chiche wafaanana nyoko. Alimunya wa mingi. Jagala kaiba kana tukademu one more time ne Jenny Kalicha. Give it to us, Jenny. Sokoleke gwe. Yaman. Katonda kwagala. Thank you. Oluganda kya kabiri. Mwebale nnyo buli omwezi okulaba n'abaana talenti zino eza kabiri. Mukama akubisizeemu byonna ky'obula ku mmeeme eyo. Gamba munno nti Katonda kwagala. What if we all love each other like these brothers and sisters? Yaman. Esacha Katonda kibere ku bigendo kola n'omukisa ogwa kabiri. Yaman. Kana tumujimuse. Kakati era star. Ani akoifana? Omwe ebifaananyi bantu basatu. Abeera wakati kumba kubisizaako. Bwe kiri. Negati kuno obulwadde babuyita ki? Ng'olabye neetakula. Wewe wafaanana nyoko. Amaaso n'ebisiga watwala bya nyoko. Akibikira ekitolire nyoko. Bulungi bandi bujiwa. Jebikali kya sisa. Mukwate kentuufu nammwe sika nkubadde comedy. Let's go. Let's go. Ono omwana muyimbi, ono muzinyi. Wigo. Ono Queen dance. Tugenda nte wabula wafaanana nyoko. Nyoko. Ina kiro kifaanana nyoko. Wabula wafaanana nyoko. Ambatadde waggulu nnyo temusobolayo. Tugende. Embaga ekuze. Let's go. Music mu comedy. Tugende Jimmy. Bakwatireko gwe. Wabula wafaanana nyoko. Amaaso n'ebisiga watwala bya nyoko. Nyoko. Akina ekirabo kitwalire nyoko. Bulungi bandi bujewa tabakuba nyoko. Wabula wafaanana nyoko. Amaaso n'ebisiga watwala bya nyoko. Akina ekirabo kitwalire nyoko. Bulungi bandi bujewa. Give me the chorus. Wabula wafaanana nyoko. Asa n'ebisiga watwala bya nyoko. Kino ekirabo kitwalire nyoko. Bulungi bandi bujewa tabakuba nyoko gwe. Wabula wafaanana nyoko. Chozo ni peki ye yafaanana dadi. Alinga shiraga shuga. Yafaanana dadi. Flavia ya namulinga eyo simairo. Simanya kuzala ibogembe. Freshi dadi wafaanana lewa. Freshi dadi yafaanana nyina. Rema wafaanana lewa mwe. Oba unyawani. Banaye Kenzo oli mulungi olinga mukazi. Puri down, uliriza Jemmy. Omanyi mu Uganda Bitabu kubisizako. Amawanga ganjya Sembera. Ulira Jemmy. Sembera tonne yawula ko. Sembera balabe wano wano namba over. Akati. Sako ulire. Ama wayo addition to our subtraction. Kati nze bakola division equals to me. Uliriza. Yes. Wana Uganda tubadde mu process ya kuwandiisa bisolo. Waliogeze okusoma n'osanga headmaster nga mumpi bw'ati. Obula omwana w'omukyusa essomero. Nenda abakazi balina ettaka. Kati gwe wawambu asinga kusiga wayimba nnambi nga tomulina. Oli eno mu kuwunga. Olabye. Tubadde mu kuwandiisa bisolo. Ebisolo. Kata tukuwandiisizeemu naye. Jemmy, amaanyi ag'enjawulo. Ebyo batandise okuwandiisa. Ebisolo byatandise okuwandiisa. Era omusajja wadde atudde wali. Jemmy, omusajja wadde atudde wali. Kwate kooti eno Gasiya. Omusajja wadde akola ki? Owedde atudde wali awandiisa buli ggwanga nga lireeta ekiki. Ekisolo nga kiwandiisa. Tutandike na batoolo jangu owandiise ebisolo. Ani awandiisa? Tutandike na mutoolo. Ani afuka mutoolo? Gwe mumpi gwe mutoolo. Ate oyagala nzira kati nze omwangu mbeera omutoolo. Baleese Muhammad Nsereko yawandiisa ebisolo. Muhammad Nsereko wandika ebisolo. Tutandike na mutoolo. Mbaawa. Ope eno tuli mulayini eyo. Bisolo. Basi. Abaaye. Ono mukomedi tebafuuwa. Lindako. Zirimba mwe. Wulira. Zirindaga muntu. Waba asookayo. Sooke. Sooke na ggwanga ki? Nze nvudde wala byonna. Abaaye mujje mufune endaka gundi zammwe. Mukulu nsagala okubuuza. Lwaki tebaayawudde mu layini y'abasaala n'abakazi ezaki ey'okuwandiisa busolo? bisolo
tugenda wandiisa wano eno obwena mbuzi oba Ati mubeera mulayini bwetwagala tumanyi olwose mpola mpola twagala tugyewo ekibba bisolo mu ggwanga Siba bisolo. babulayo basatu endiga bazibba yonna gye tubateeka twagala tuwandiise oyina ente mmeka oyina embuzi mmeka tuziwandiike wano eno tumanye nti oyina endaga ki Ndaga kusoro. Ndaga kusoro. Lwasoma musomo ngulu tasooka. gwe sooka mbeera awo oyina ki Nine busoro. leeta tuwansi oyina ki nte embuzi Tewala kati. mukama wange kyetaagisa atya okwewandiisa wesiike eberinga kamalizo oyagala ki oyina ki oyina ki Ndese busoro. ina kadi y'omugigi leeta kaleta tuwandiise Oyagala muteke wano. leeta oyina ki Waliwo bantu. oyina nte kiki Busoro. Anaconda. oyo tagenda kwanguyiza teeka awo tuwandiise obadde abantu bajjana embuzi nga baziteeka muzira embuzi oziraba twaziwandiisa teeka awo Tosobola mu bantu tufune kasenge. oyagala kuwandiisa ki Busoro. kyaka sikitegeera kyogere mukamba Leka nteke wano kale tewala buzibu. teeka wano sokoleke omulala ono ne babuuza ono mutoolo Mutoro. nze kino si kyakusosola mu mawanga ono komedi omulala Gendo wanike busoro. Petuli wa. next kale ebyaffe ebyokuyimba byangu mutoro jangu Eba mutoro bana. amanya gwani mukama wange ne banyeta apoli ovaawo apoli eduka ku Fort Potro kengekyo kale nzira hano kuwandiisa ebisolo nenga obusolo oyina kimbuzi nte enkoko nina bingi nyina ebisolo nyina enkoko nyina embuzi nyina ente byoboleta tuwandiise leero leese eki inze nyereese nyo wenzize ate ebisolo biriwo embuzi tebana byoyo tolaba ne wano nyina wabyoyo kitegeeza nti kisolo okijjawo kotomanyi ono katolwamu w'amaasi yagamba nti ekisolo kye bayita omutto kesega ali mukyobo budewereeta nze ndi kisolo nkulage wali ebyewalala Tugenda okuwa. tata nja kukola omulimu gwona gwompa Okakasa. nyowe ozigambire nyowe kiziikiiri Kola bwa. nyowe enkaluka 40 naye ja kukola Ogenda yimirira awo ku mulyango. Yego. Tokkiriza omuntu okufulumya input. opata basikali Yimirira awo. kukola Tokkiriza omuntu okufulumya input. ntandikiro Tandikirawo. tata omwezi sendeka Ngenda kuntwala ena buli mwezi. twalina Ntwala ena buli mwezi. Kale, Era kale. tokkiriza muntu okufuluma bbala ne input. eno yebbala Yebbala laba. gwe mawulano oli kukiike beera mugundi gye mulimu tulaka dabu yate lukyane yannamba ennyimba 2 komedi amala si bwe kiri Tewali temujja kunkooya nnyo nammwe mulina sente zammwe nange nagijjuza bwe nti enyimba nga wazina za gravity simanyi Nzija n'input. mawula naje mubeereyo mujje n'emputi wazikula ki Genda n'input ofulume ebbala mu. Fuluma. Olina kale. linda mukama wange angambire tere kufuluma emputi eyo emputi Mulimu omwo. gitakesi giteekawala mukesi teeka mukesi mukoleki Oteekawo input. n'ogizaawo N'okola ki? N'ogenda. Newajja alina eccupa nga mulimu omwenge. Twala. zendi musiramu Bw'ati muli obutamiivu. ekana twala omwenge jangu guno mulimo naawe ate mulimu Bagambye ogunywedde. kati nga basiponsa bamwe Bwe bwe gubaga bali bwe gusigaddewo. Nga ofa nkombako Ate. Genda oku. timuzanyisa bintu salamu alaikum wenna jangu tukole jjoko naawe obudde buguzo mwenge mazzi Mazzi. neecupa ya mwenge jangu ale ne soda Kale ne wana embuti Eccupa mulimu oba temulimu mulimu. era bajja batamidde naye nga n'amazzi tegamutamiza gonywedde mwenge ddayo tombuzaabuza ddayo kyena mwenge ate batamidde soda bamutamiira oyagala kutta katale Genda. olina bbiya si kyo era nkulaba linda ate mukama wange angambire teri kufulumana emputi ekiki mulimu omwenge muno mweguli tokulaba egisine emputi gweyitawo